Webali nyo, mukwano gwange webalire ddala olw'okusigala ng'okyatunuulidde olutimbe mukwano gwange olwa waka. Eno ye KS ono okw'osinzidde okuba nti ogoberera ensonga era nga mu kiseera kino njagala kutwalako mu bannaffe aba Wagner. Wagner eyongedde okufuuka ensonga kubanga amawulire ge tufuna kati galaga anti Wagner bano bayite kale aba Wagner baasobolera ddala okuteeka ensimbi empitirivu mu mbeera y'eddwaniro lyabwe nga bwe yandifaananye. Era bakulaga baatuuka n'okugenda mu ggwanga lya China. Wagner n'etuuka okubanga esasulira. Omanyi omuntu okutuuka okubanga bwati kwegamba asasulira satellite azikozese mu lutalo munda mu ggwanga lya Ukraine. Ekyo nno kitegeeza bugagga. Kubanga Ukraine ng'eggwanga olwaleero babadde bafuna okuyambibwako. Era nga naggaga Elon Musk ate bugwa babadde bakuba ne bavuma ng'e baagala ne bagamba kisiraani oyo ABCD talina magezi awagira abatujjo. Naye omusajja oyo nkugambye amanyiddwa nga Elon Musk nannyini Tesla nannyini kugamba SpaceX nannyini ezo bikoze bitya ye yayambanga ku Ukraine ebbanga lyonna ery'olutalo okulaba nga abalinkinga ku mutimbagano ne basobola okubanga bwati abalinkinga okulaba amatwala Rasha gibalimu nti munsi eyokubanga bwe batonno baketta ono omugaga yalinga abayamba nnyo naye bitegeerekese kati nga Wagner gy'owulira okufuna embavu n'etuuka okubanga erumba naye kuba bubi nnyo amajaaga eggwanga lya Ukraine ebadde ng'eyambibwako satellite ze baagula okuva mu basajja b'eggwanga erya Russian Federation kati n'abasajja batugamba newankubadde nga bano bali sanctioned by United States munnange ekyokulaba nga lwakiri ekibinja kyonna eky'abantu abalinga bano nga Amerika yabateekako dde envumbo bandibadde tebasuubirwa ku bantu waliwo eggwanga lyonna erisobola okuba nga libaguza ekintu eky'omuzinzi. Era kati Amerika gy'eri eyomba egamba kyannaku nnyo okulaba nti abasajja abachina batuuka okukolagana ne Wagner ne bajuguza ebintu eby'omuwendo nno ebifaananako weebityo. Wagner mercenary group bought satellites from China to use in the war against Ukraine. Era ne China tiyalimbi kubanga nayo byekola ebikola enoonya ka sente yagamba Wagner sente zirwa. Aba Wagner olwalaga ku musajja sejengipinge emmaali munnange n'abagamba katubale okubakonekitinga mmwe twetaaga sente mmwe mwetaaga satellite ziizo omuchina n'atuuka okubanga bwatyo nno yazibawa. Kati bwe tugenda munda mu ggwanga erimanyiddwa nga erya China abasajja bayina kye bayita Beijing Yunze Technology kati bana ba kampuni eya Beijing Yunze Technology be baatuuka okubanga bakwata two high resolution observation satellites naye okumanya abasajja bagagga Wagner bagagga naddala Wagner mu biseera nga Yevgeni Progozini yagibadde mu mitambo bagagga gw'okimanyi nti baatuuka okugula zino high resolution observation satellites obukadde bwa $30,000 era nga batugamba nti baabugula ku kampani kugamba baabugula ku kampani y'abasajja b'eggwanga lya China. Yevgeni Progozini mwennyini omugenzi nga yatuuka okukwatagana n'aba China omwaka ogwayita bo ne bamuliramu nti taata akajjawo ekali nti akajjawo ekali baba naye nkiddamu nti obukadde $30,000 si $30,000 naye obukadde $30,000 abasajja bagula satellite kuva ku China era nti zaabakolera nnyo okufuntula omusajja ja omu Ukraine. Wagner tiyakuma kwecho yafuna right to bid for other satellite images okuva ku network yabannaffe aba CGST era kampuni yaba China abonno bayina satellites kumpi 10 kirambirira kati nabo Wagner netuuka okubanga ekwatagana nabo. Contract eno na kati ekyali active kyolina okumanya nti contract eno ekyaliko wakati wa China ne Wagner batugamba ya signingibwa Ivan Meshetini oye director owa subsidiary company yali part of Progozini's business empire kati Ivan Meshetin nabanga yasako omukono munnange bagamba emali etambule Wagner bewo. Wagner njagala nkutegeze mukwano gwange gwa tugoberera abaatuuka okukuba ebifaananyi ebyali biraga kwegamba enteekateeka y'abasajja b'eggwanga lya Ukraine bwefaanana wajja bayita pulani zaabwe zonna nga ekyali kibayambako okuba enteekateeka zino zonna ne babeera nga bazigoberera ze zino satellite omusajja w'eggwanga erya China aziyatuuka okubanga abasimba n'abagamba nti muli nsimira eyo nzimba wadde biibyo mugende mubeeko tekimuyinza okubanga bwe mutyo nno mukwano gwange
wange mukora kati no batugamba nti contract eno makes no reference to ordering images of Russian territory eranga batugamba yabagulire eria AFP ba maulire AFP news agency no bagamba nti basobodde okubanga bagwa bafuna ku Bwino afanana ko bwatyo nga abasajja bana ba Wagner babadde mulavu gyotulabanga okuva omwaka ogwayita 2022 ne government ya Beijing era kati nabasajja bakulu batugamba nti ebimu ku bifaananyi bano bye bakuba ng'oggyeko ebifaananyi by'enkambi ez'abasajja ba Ukraine ebifaananyi byali biroka byoleka entambula z'amagye ga Ukraine naye ate batuuka n'okufuna ebifaananyi ebya Rostondon eno military base ya gwanga la Russia eri Maserengeta era nga ye naba Wagner nga bakulembeddwamu Yevgeny Prigozhin gye basobola okuyingirira mukasera kali nga bazoganya munange gwanga la Russia satellites used from Ukraine to Mali nti abasajja kye basobola okubanga bakola bwe beyambisa satellites ziri mu gwanga lya Ukraine time ne batuuka nga balina okuyimiriza emirimu nsi ya Ukraine bazitwalako munda mu gwanga lya Mali omu ku basajja ba experts abatuuse okubanga batu bakweka amannya gaabwe agamba it was obvious that Chinese authorities would have been kept abreast of Wagner's actions nti kino kiba kyeyoleka lwatu era munaawe osobola okukiramuza bwenkanya tosuubira nti abasajja ab'eggwanga lya China bandibadde basobola okubanga lwakiri baseebyama ne batuladdirwa efaananako bwetyo nga bwe bali mulavu n'abasajja aba Wagner y'ensonga lwaki nti baali balina okukuuma nga kyakyama wakati waabwe n'aba Wagner bano ekibinja kino kigambibwa babadde beyambisa satellite ezo to take pictures of other areas where their mercenaries were active including Ukraine, Libya, Sudan, Central African Republic and Mali nga tebakuma mu Ukraine yokka wabula n'ebitundu bino ebirala ebyensi gy'olabanga Wagner ebadde ekolerayo emirimu yonna nga satellite balina okuzeeyambisa nezigezaako okubanga lwakiri zibayamba nnyo okutegeera ebifo ebyo eby'enjawulo byabadde beetaaga okubanga lwakiri nno mukwano gwange bategeera ki ekifaayo ebyetaaga okubalulwa ne babeera nga babibalula okusupplyinga satellite data era nakyo batugamba kibadde kyatuuka ne kimanyibwa abasajja ab'eggwanga lya Amerika abaalangirira gye buvuddeko nate ku Beijing Yunze Technology anti nga bategedde nti kampuni ye yaba China ye yatuuka okubanga ewa aba Wagner omukisa okukwasa ku kimanyiddwa nga zino satellite kati State Department ya America yatuuka n'okuvaayo newa sanctions against kwegamba head aerospace technology nga bagamba abo bennyininnyini bali mabega w'okutunda n'okusupplyinga satellite imagery of locations in Ukraine nti bakwata ebifo ebimanyiddwa ebirimu amajaga Ukraine sebo ne babikuba ebifaananyi ne babiguza abasajja gamba ng'aba Wagner kakyovula banga Amerika yavaayo nayo neebeeranga ebateyako mukwano gwange akazito akamanya akufaanako bwe katyo newankubadde nga mukwano gwange embeera bwetu bwefaanana bagamba nti Wagner ebadde ekyali kizibu ddala ky'amaanyi nti yadde bino byonna webiri naye era still Wagner ekyali kizibu eky'amaanyi ddala nti yadde lutegedde nti enteekateeka zino zonna bayinza okutuuka akadde ne bazirinnyamu eggere naye Wagner batugambye ekyamazima abasajja abo beetaaga kusabira dduwa enkambwe mungu abatte baveewo obuvina naye ekitali ekyo obajja eno obazza eno bakuzeeri so si bangu n'akamu weebale okuba ng'okyali ku KSO kadde ka waka.